Abasibe emitwalo 666 be bali mu makomera 206 okwetooloola eggwanga lyonna nga ku bano emitwalo 310 baamala okusalirwa so nga ate emitwalo 3.5 be bali ku alimanda nga balinze kuweebwa bibonerezo. Abasibe abali mu mutwalo gumu be balina akawuka ka mukenenya okusinziira ku Dr. James Kisambo, amyuka commissioner w'ebyobulamu mu makomera. Nga prison nga bwe mbagambye tuli 95 ku 100 baami abasibe. Ate jjukira nti abasibe bano bennyini be basinga mpozi okutwala risk, okwewaayo ennyo okola ebintu mpozi ebiyinza okuba nga bya bulabe. Buli musibe ayingira asooka kukeberebwa omusaayi kw'ossa n'endwadde endala nga balina akawuka ka mukenenya ebitundu 99 ku buli 100 bali ku ddagala okuva mu malwali 55 agali mu makomera ag'enjawulo ate nga emu ku buli 10 be batali ku ddagala olw'ensonga ezitali zimu. Omu ku 10 oyo atali ku ddagala kyandiba nti ye teyandyagadde kutwala ddagala ng'ali mu kkomera kubanga eddagala teriba lya bukake. Twogerezaganya naabo bulungi oba okkiriza ne tulikuwa naye bw'oba oliganye tukulekera emirembe gyo. Okwagaza abo abatayagala kumina ddagala buli ward yateekebwako abasibe abudaabuda bannaabwe abo balina akawuka. Dr. Kisambo agamba okulya kikulu era abasibe abalina akawuka baweebwa emmere ey'enjawulo okusinziira ku mbeera omuntu gy'alimu okugeza abo abali obubi baweebwa emmere ya ready to use therapeutic food nga mu mwezi gavumenti esaasaanya ssente eziri mu bukadde 3. Tumwongeramu ku bungi bw'akawunga, obungi bw'ebijanjaalo ne tubawa ne mukene. Ebyo gavumenti byesobola. Naye waliwo abo mpozi becoming malnourished, abadde emabega ne balwala olw'okubulwa emmere. Abo bo tuba staging stage ziri bbiri. Waliwo abali severe n'abali moderate. Abali moderate tubawa emmere entegeke era tugigula ng'eri special ejjanjaba abantu b'ekikanga ekyo bagiyita corn soya blend. It's a special food. Tugibateekako ne tugattako n'emmere eri eya bulijjo nga tugyongeddeko obungi. Abali severe bojjukira nti bw'obeera severe oba tokyasobola kulya mmere ya bulijjo kugiyingiza mu mubiri. Ebyenda biba bikyuse nga byetaaga kujjanjaba. Tubateeka ku mmere endala. Emmere endala tugiyita RUTF, ready to use therapeutic food. Mmere eri prepared era ejja eri prepacked. Okubangula abasibe ku kawuka ka mukenenya, okukebera omusaayi, obutagabana bintu ebikozesebwa, engejjerita n'ebirala bimu ku bikolererwa mu makomera okulaba nga batangira okusaasaanya akawuka aka mukenenya. Jjukira tulina amakomera 259 yonna buli komera tutuukayo, teri komera litatuukamu. Dr. Kisambo anaasabye abantu bonna okubeera ab'obuvunaanyizibwa eri obulamu bwabwe nga bagoberera enkola ya ABC kw'ossa n'okwekebera omusaayi buli luvannyuma lwa myezi 3. Josephine Lunkuse ne Shubbi Nakaziba bakusakidde eggulire lino Crab KD TV.